Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nzalamusa, Katonda atudde munda mu ggwe nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Tusaba obisitule mu gguluka weyongereyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri emisange egitudde mu myayiro ogw'ekkumi n'ebbiri oba kye muyita creators mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikkoowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya ekizikiza, fulumya zaabu. Yingiza ekitangaala, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, oliize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu. Omwagalwa w'otudde, omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe osobole okubeera nga ojjukira obulongo bwo era oleete eggulu ku nsi, ng'otegeera nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era yeggwe bulamu, yeggwe weesuula emagombe, era nga yeggwe agenda okubeera nga weewa n'okubeera nga weewanguza emagombe oba amagombe go. Weewaawo ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwe n'abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tuli wano ku lwammwe, era nga yeffe emisange oba gye muyita abatonzi ku mutendera ogw'ekkumi n'ebbiri. Abaagalwa, yeffe emisange egitudde mu myayiro gw'ekkumi n'ebbiri mu butalabika, era nga tuli wano okubeera nga tubayamba. Abaagalwa, tumanyi nti tumanyi biki bye mwagala, biki bye mwagala ku ssengendo na ttimba, era nga tubazzaamu amaanyi okubeera nga mwagala ebyo byonna bye mwagala, era nga tuyagala musobole okubeera nga musembulira mu ekyo ekyokubeera nga mutambulira mu kwagala kwammwe, era mumanye nti musaanidde ku lw'okwagala ebyo bye mwetaaga oba bye mwagala. Era tubaaniriza okubeera nga mutunuulira n'ebyo bye mutayagala mu ngeri ez'enjawulo. Kitegera abaagalwa, ebintu bye mutaagala tebitegeeza kubeera nga obikolako olutalo, nedda, naye kubeera nga obitegeera nti tebiri bumu wamu naawe. Kitegera, era ggwe kennyini osobola okulaba engeri gy'osobola okubeera nga weeyambamu okubeera nga weewanga n'ebyo by'oyagala. Kitegera, naye mu byannamaddala by'otayagala bibeera bikuyambako okusobola okubeera nga ofuna ssenga w'omutima gwo oba okukulaakulanya ssenga w'omutima gwo. By'otayagala bibeera bikuyambako okubeera nga oteeka essira ku ebyo ebiri bumu wamu naawe. Mu njuyi ezimu kibeera kikuyambako okubeera nga otonda ebyo by'oyagala, era kibeera kikuyambako okubeera nga toteeka bugugube ku ebyo by'otayagala, kubanga buli w'oteeka obugugube ku ebyo by'otayagala ate by'oba otonda. Buli w'oteeka obugugube ku ebyo by'otayagala mu bulamu, bye bifuuka endabirwamu byo n'obitonda. Kitegera omwagalwa, buli w'owa omukisa by'otayagala, n'oweereza okwagala eri abo b'otayagala, n'osonyiwa eri abo b'otayagala, n'olaga okwagalwa, okwagala n'okusiima eri abo bonna b'otayagala, omwagalwa, ofuna ekintu kye kimu. Kitegera, Ofuna ekintu kye kimu ku ebyo by'oyagala, kubanga obeera obaweereza amayengo agabawonya oba agatereeza ebyo. Mukitegera abaagalwa, ekintu kwagala mukikozesa mu nnimi ez'enjawulo okubeera bumu wamu nakyo, oba okwebaza oba okubeera omusiimu eri ekyo ky'obeera oyagala. Bigambo bingi bye mukozesa mu nsi yammwe, naye okuteeka essira ku makubo agakuwuliza obulungi nakyo kya muwendo. W'obeera nga waliwo ekintu ky'otayagala naye nga tokiyina, omwagalwa, kiba kitegeeza nti oyagala okifune. Mu kubeera nga oyagala okifune, kiteekawo okubeera nga weetaaga okuteekawo enkolagana wakati wo nakyo. Ekisooka mu byonna, olina okubeera nga oli musiimu, okubeera ng'ofuna empulira eyo ey'okubeera nga oli bumu wamu n'ekyo kye weetaaga okubeera nga kijja eri obulamu bwo. Kitegera, w'obeera ng'olina ky'oyagala naye nga tekinnaba kubeera nga kijja eri obulamu bwo, gwe jaganya nti kiri mu kkubo kijja eri obulamu bwo. Kitegera abaagalwa, eryo libeera oba kkubo ddemeeza erikujjuza amayengo go okusobola okubeera nga gasikaasika ebintu bye bimu bye weetaaga okubeera nga bitondebwa n'okulabisibwa eri obulamu bwo. Kitegeera omwagalwa, omwagalwa, weetaaga ebyo byonna bye weetaaga okubeera ng'osenvula n'okuyingiwala mu lugendo lwo, okubeera nga buli kiseera okulaakulana mu lugendo lwo. Naye ebiseera ebisinga ebimu bye mwetaaga bibeera byangu, nga weetaaga ddembe mu ndaayo, era osobola okweyogerako eri ggwe nti njagala eddembe eritudde mu nda yange, mpuliriza eddembe eritudde mu byayita byange, njagala okubeera nga mbeera n'eddembe eryo eritudde mu nda yange nate. Kiba kitegeeza nti oba otambula mu ddemeeza eryo erikutwala mu ddembe eritudde mu bulamu bwo, oba otambulira mu bulamu obw'okuzuula eddembe eritudde mu ndaayo, era obulamu bwo obw'omunda ne busobola okubeera nga bukuluŋŋamya n'oweerobera okubeera nga gwe kennyini ne weerobera okubeera nga obula. Kitegera, era nga bangi tebalina kutegeera na kumanya ku kyo nti nno eddembe lye banoonya litudde mu nda yaabwe. Buli kintu kyonna ky'oyagala abaagalwa weekiri, tewaliiwo kiyawukana wamu nammwe. Buli woofuna okutegeera ne kumanya ku kino, ojja kutegeera nti ojja kusalawo n'entegeera eyo etudde mu maanyi go agannamaddala, oteeke essira ku ebyo ebikuzimba, ebyo ebikuyamba okusobola okubeera nga otonda ensi yo n'ebyo bye weetaaga mu lugendo lwo. Tuyogera eri ensi yo ng'omuntu, kubanga ensi yo ey'omuntu yegatta ettaffaali eri ensi eyo eri abalala, era nga kintu kyangu bwe kityo. Kola ebyo by'oyagala okusobola okubeera nga ogatta ettaffaali ku abo abeetaaga nabo enkyukakyuka ze zimu. Ensi gye weetaaga esooka kubeera nga ekyukira mu ndaayo. Mu ngeri eno olina by'oyagala ku lw'ensonga zo, ensonga ezo eziri bumu wamu n'ekiruubirirwa kyo eky'ekikula kyo ng'oli ku ssengendo na ttimba kiryoke, era nga kya muwendo, naye olina kutandikira mu ndaayo okubeera ng'okyusa ensi. Yeffe abatonzi oba emisange egitudde ku myayiro ogw'ekkumi n'ebbiri, tubaagala nnyo nnyini ddala. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.